Mani ya gange nze mochi MUSA Kajoba Mpindi Rinyeri uli achitange Ila inabana Nabali kumi nabali Nabali Mfuruwana Nabasa mfuruwana Lokuwa nange na Nali mfuruwani Nze nali wa taekwondo Nze ya mkiku boxing mpola mpola Katiwe nazala bana ingamba kambateke mwe chitone Nibata andika watu Inaba wala Wala nina banji, bensingo bonji, wala nina muenda Wala nabu bajia, bagenda kubala Bajia mpola mpola, wala nabu, unaba luanyi Chamachi chiwazura mkuluwana nti abantu abamu basitisa abana wakujeme mizanyo jine ja combat sport Mbaba wasara uba iwebo na mkuluwana Chamachi chiwazura mbu Chamecho na chizura Nalaba ngechitonecho chirunji nyo Nadala kubana wawala chiba kuma Iba Watono nika Wabulika sila wabakulachi Balooza ku training na gundi jibagenda kumasa tegera tuli batanguze kuzunguka kulanga na bateka mu bateka mu pira na bateka na balenzi ngo muzanyi wazanyira wazanya kinkana ki era wasinga zanya muzanyi kibikonde obata ikondo ngagu ogambi kagu wasinga kupasinga mu era wakukakulebuka kickboxing ringi sere bibyali muri munyoma kati amani gagenda okwanga gali mu warazanya ina bizivoza alwari zigize munga tini na waba ringa kati take mbana kati tikanta ndike coaching apo mpira Sofa challenge chizo sanzi Mumizanyo Mdaraba wanabonda maintenance ya we Mbagulire mikoze sebuwa Mbagulire training Mbagulire kuyo balisa Bizibu chepi enja u Diyo sanzi mumizanyo gono Mumizanyo gono Mumizanyo gono challenge Sa kujira Sente ilakito wawa mungi Nenga naba naba manyanti Mze itaina uo Newe mbani nao nemba teka mcheni nao Ebyo koze sebu ebyo bibadde bizibu nnyo paka bwe tweyunga ku brown yeno boxing club eba ngate yo eina buli kimu kati twatu kawale tulabanga afute watu kirunja bana kabagende maso nechitone anga abana era mu masa bagenda kola ki bagenda kufuka ba kabi nnyo baba jaba ku kati buli kiramu ninayo na abataba bagenda kujja novice naye abe 13 aba bajiwezeza bagenda kujja novice ngate bakambwe nnyo Bajja kubala bana balenzi bajja kubapo tebanatandika kuzanya lukuku nenga nabo bajja naye balungi juju bajja kubweza Manya gange zena kulima zena Mpindi era ntrainingira wano ku Brown Boxing Club Nazanya ku National Opens era nefuna silver naye ku semifinal nayitako bulungi n'oluddako nsubira ofuna silver kubanga namanya ensobi zange Era nenzitereza. Era oluddako nsubira funa win. Mu Champions League nsubira ebintu bingi. Kugeza nga njagala fuka champion. Abo bonna bonna bali mu weight yange njerebwezi. Njerebwezo kibo kitegeera. Njagala bonna mbere ku top yabwe. Njagala kulinya ku Njagala ninye nyonyi za nye bulungi bakochi bange nabo mbaze mwesu nabawala abalala abatulaba nabo baddemu amanyi bakimayenti wali abawala abalala bazanye bikonde naye birimu ekintu ekirungi just eno talent talent nungi nyo era sobola okutungula emibiri gyaffe okubeera nga giri strong gwe ngomuwala kyekyakusikiriza okuyingira ebikonde n'oleka emizanyo gyonna emirala ekyansikiriza okuyingira ebikonde ndeka emizanyo gyonna emirala namanya nagenda nezuula era daddy wange MUSA Kajoba ya traininga n'akijjayo okuva buto nenzuula nti ebikonde ye talenti yange ate n'ekizuula nti sobola okufunamu ekintu ekyenjawulo ekisingako Manya gange nga nze nalule neira Mpindi zanya 7 youth nafunye silver naye oluda konsubira naenda wangula gold nina suubi nina okulinnya ennyonyi Famili ya Mpindi
bwogede linya Mpindi siri pya mu matu gange manyi kuba Mpindi wanolo kwenda ko Mpindi omuto wano manyi ne ba Mpindi abalala abazanyi mu kickboxing tiro kubalaba chama chi kiri mu familia ya erinya lya chika bonna barwani muli atali mu familia ya fe united barwani ugeze mu Champions League level gendo uzanti ya mari uri ready ikimara era familia ya muyaba rwani okusubiza ki abantu nabakuba banakwikira kuno kola ki nino bakuba bonna simayanga basabuda sima bajemi nino bakuba era mbajira kubezo weri enkola mwana teriko nino bakuba chamanyi kitusi wipo nicho wipo niyo ki esinga ndi amanyi kugali kwa gali mukuba right gali mufutu waka gali mubrain zito zanyi sabongo wa manyi na manyi zanyi sabongo na manyi nanya gani zena magembe Aisha ina zanya wiki ya banta na zanya national opens ina na kuna gold medal chetu ina subilo kusangayo wa opponent haba pia Champions League ina subilo kusanyo kutu ina ndage talent ya ngayi na jidala kuna national opens ne ndugirangwa kulinga ateka kasabulungi byogenda kuzanya abantu batije kuchali uba gabo ya kubintona bigambo bya bitono ne kitegeza nge nakuzanya bulungi vera training nyongera maine jengenda era bengendo zanya nabo nabo bakola te batudde so nange ndi wano era nkola training ya era nkakasa ukole ekisingo bitaswaza kilabu ya nkuwa bantade mamani manji nyo bitaswaza makochi bani wenga umtanyi uwezi kuhonde Aisha what is your dream in boxing uwele wa ugama uwembasi na afu na chepo boxing ya kuwa siri mumatibu na vichibia sina tambla mawanga gunda ya kuwa siri mumatibu na boxing ila njagala zanye tambla mawanga na kipne kunga tedi ate miaka ebiri maso ila njagala yo fight ne tedi nkakase training yange jemba denkola bakaka samanyi gajimu ya fene bakochi bafecho nache ban training oli muwaiti ya tedi uba mkuwa singa grozi kusula kuhiye kwa first fight yo mu Champions League era zanya na ye kuba ndi ready city day awagizi bakusubire musa wini basubire wini zoka kuba sigena nayo Aishani na magenye amanya gange bampita Mpindi Imran nga tusangibwa tusasi mwa basi muni ya boxing club ngera twetegekedde zino fata zigenda belawo nga 25 match ababalugwala bonna gye bava tugenda bakuba baddeyo nga bayize oluganda ate n'ekirala tetwagala ba uganda bokka twagala tugendeko n'ebweru tubakubireyo bagenti uganda sinsi ya kuzanyisa era bonna bagenda okujja wano bajje nga beetegeke nze weiti yange zanyira mwasatu mu musanvu anaagigwamu yenna agenda kuba awedde ze Mpindi Imran nashiri nsangibwa kisasi baddeyo nga mpumudde ngenza owulira bangamba waliwo obufight kati kanzije ababalugwala ngena bakuba bawukane n'ebibumba era nze babagambe agenda okujja okuzanya nange 45 ave waabwe nga bamusimidde entaana kubanga eno gyalaga kufa kwereere nashiri ekyo kyennyini kubanga sinalabako yankubyemu baleta bukacere njagala baleteko ku muhogo ndi nga mpulira kikaluba njagala Oh, my God.
Kuingira mu Champions League cha amanyi nyo kubanga twakafuka provisional club mu January so kubira na abana abana twafulumiza abana banji nokusinga ne club ezibadde okumala emyaka 10 so chintu cha amanyi nyo chovula abato afuta deko na kanaka lunch okwebaza katondo okututusa ku kino chetuliko kubanga tugenda kubanga tulina abana mu Champions League nabawagizi baffe wano aba clients baffe batulabanga aba clients bajja kubanga bajja kubala bayeri kubanga nabo babagala abana balina empisa bakola bulungi so baba bagalala bibitone byabwanga bali mu ring